masati alayo pa Abakadde TV1 program echencha cha weekend dakika ziri mukaga eno ka sound dakika ziri mukaga zaketa kusawa 2 ezokumacha era obudde butambulidde ndowooza ebweru akadde kalungi nnyo kubanga wenda banga basajja bannange basajja abasajja bannange lwaki mbaita basajja bannange ndi hustler na muli ba hustler omukazi nalinanga hustlinga abamusajja anti ogamba ba hustler bannange ese basajja bannange ole tubali wetaddemu ate ne ndikwagalira basajja bange notya okambi tuli basajja banno our brother program ya cha weekend amanya fina zawe denga ndi muna asabola ngani nabakulu ku mukono gwange ogwa left bamwita Ronnie Mark Chinji ate wali mu black Dias Walugembe mwasibye mutyamukulike mu Christmas. Merry Christmas. Post Christmas twali nawe. Lero wabadde. Ndi muntu. Tituka mu bikojjuko bituze bulungi. Mukulikeeyo. Twavuddeyo. Mwabaddewo. Mu Uganda. Ewatuufu. Nze nabadde ne family yange. Family ekikuzonna olina 3. Nina family 2. Eyange ne mukyala wange n'abaana family ey'okubiri ye Abaganda bange okuva ku first born yezo y'omukyala otogibala gye mbadde mbalange ey'okusatu anti kati enebe representing eri okitegedde zino zenvunaanyizibwako eri nkiikirirwa bw'owasa omukyala aba kukiikirira mu family eri gy'omuwasizaamu naye kati zino zonna nekiikirira eyange n'ey'Abaganda bange so nabadde ne Baganda bange mu nnaku ng'ezo kiba kirungi kati abasajja abafumbo bakimanyi nti oluusi omukyala omuleka n'agenda n'amala olunaku ne family ye because tewabeerawo nnyo olunaku lulala lwagenda spendinga lunaku na family ye lwakuba nti abasajja abamu nga baddayasi bano bo bamanyi okukola n'agamba nakuwasa ne ku lunaku olukulu sigalawo nfumbire naye ng'ate oluusi omukyala alina family gye yavaamu talina lunaku lwagenda spendinga kukola lunaku na family ye ng'ofuza amaka mangi dayasi babaddewa ne nange Christmas yo nagimala waka. I was with my little daughter. Netubeera the whole day. Nagamba ne ku mama waba. Ate mama waba. Bona nalira bo ne ngamba lero bajja ne bakulabako. Ne ngamba sijja kola ki. Kyonna kyekiri olunaku lwe natambula ate ku Boxing Day. Kuba ate bulu abasama baali bayingirawo naye no kima abasama ku kisaawe biki okitegeera. Naye nga yo Christmas nagamba. Ngabajjaleti why bajjaleti bajja mu kiso bati okuspendinga mu Christmas bangamba oluusi za ticket ziba zikyabuzi kale abamusama zibulanga sebo wezo litaba musama mukwano gwange nange ffe tulina mikwano gyaffe nayenga omuyaya abeera muno omutwalo gumu n'olowooza aze n'obukadde 5 n'asooka ajogajoga kati waliwo yeekoledde pate nga musama n'atalabikako ku pate ye sente zeetadde ate Donny Flex yalabiseeko ku pate ye eyo si mugagga kakati naye nga okutwaliza awamu omukulu Dr. Jose Chameleon gyali mu USA yakubyeko ku matu kati anywa alya n'okulya ndowooza mwamulabyeko abaana bamwogeredde ebigambo naye mutaawoneko baagayembu omukulu yandiba empula yabadde so swift baagayembu mbono naye kanjala yebadde muluma akomewo nezirabye no naye ndowooza abamutwala be bataagira kuviira ddala ku ddwaliro comments we zatandikira ne baba biki byasumulula atyo ku speed kati obuzibu bwe bakola fena tumanye erinnya lye nekenyini aleyita atagejja atakola ki bagenda bamwambaza engatte musinga kira abantu ne bagana naye mukati ate wano kimukozeemu si kituufu ono muyi kati ebintu nebigenda nga byegoberera kawaii ne kagira mu budde ku nnyonyi atuuka eri dining ng'emmere olwali lwakuba ng'atuuse wazaawedde eswani y'emmere ennene bweti naye nga yasinga okukuba olwali kuki ku mmeeza kati nekireeta mixed feelings eri abantu ne balowooza nti oba oluusi abadde ayagala kufuluma mu kongo omuntu nate nze kinalowoozezaamu nekiralayika yakikoledde Wizo kuba Wizo mateeka baali baagala okumuggyako wano naye bamukanikemuko naye nga obukwakuliza alina bungi alinako empeekera ye kennyini alaba eri bagenda mufuga nnyo kati nga nakyo balina kimukolera ng'omuntu omukyala w'omuyimbi gw'oyita empeekera ku baali baagala omukolera by that time yabadde afuusa empeekera bo kibaali tebeetaaga at that time era ku bbaawo oli mpeekera ekigambo kitegeeza omuntu gw'otambula naye so kati yabadde afuusa empeekera baagala okumugja wano kuba ne maama already agenda kugenda kuba lumitu byalwawo
temukikola Mama bandimulese. Ino genda okubeera ku baana bw'okimanyi nti mu ssaga eno yonna maama bamutadde ku ntandaalo abaana bakomerera maama okumufiirako awulira Mama awulira olaba ne mutabani wa Kamiliyoni bwe yayogera abba bamuga abba lekera okugera my parents yawula jjajja mwami oba jjajja mukyala n'ayawula nti jjajjani yali agabye bati my parents obviously olaba gundi ya abba eyo osobola otegeera kibu yali agezaako omukulu otegeera jjajja kibu yali agezaako ogamba naye teyayawula lwaki omutegeerera umutegeere abasinga aba tebategeera abba ne wano saagala nja tetuleme kwefula naye kyeyabakoze yakoze ne studio gyasabuliramu abantu atula mutuuzi wali n'amikisinga n'abawa agamba let me first give you this video laba mimbizi laba omutwe naye lwakuba nze nalabye nga moment eno abba walina ogikozesa naye okuvaayo because fe abalaba restoring okuvaayo kyekino okugjayo omutwe abantu batege nti naawe gyoli kati fe abalaba restoring webaba baestablishing restaurant basobola okugamba nti gweolina taatawo ne bakulaga nti mulina biifu ne taatawo ne babateekera ne fight ne mulwana naye ng'olwo bagezaako kuestablishinga gwe naawe ofuuke restaurant abantu gwe bamanyi nti kati moment eno abba asobola ogikozesa okuvaayo naye bamumanyi nti nga bw'olaba kanku ekyokulabirako nga bw'olaba ennaku zino tulaba mirundi junior naye yakozesa moment ye ne taatawe okuvaayo okukola ne balwana ebitakwatagana ebitategerekana naye ng'olredi ali mu mukwawukanamuko kati ni naawe wotunuulira incidence ya mirundi nti yali amuleeta mu kintu kyalimu ate ina Abba's situation nti yagana okufollowinga footsteps za kitaawe ate nekyeyali omwana kyeyali yesaluddewo ekyokuwuga nakyo n'akivaamu him coming out yavuddeyo ku gundi ya taata we okuyamba like in a help of mirundi yali aleeta mirundi junior mu kiki kyalimu okwogera mirundi munnamawulire omwana abba akuliddeeri kukigambo mwana wabula kyayogera kiri real tayogera nti kyayagala ogamba nno okuvaayo okumanyikanga already yagenze na mu byabusawo oli yasomye medicine taata we star omwana okujja mu limelight okumumanya nga taata we tumumanyi asooka okwesa moment eno n'azimba erinnya naye singa yali ayagala okwesa moment yandigenze mu medicine yandibadde akola course ngeri mu line ya entertainment okumanyika omulwadde eyo gwe mulaba ku siraisi wabula toosi 12 omanyi toosi eri omulwadde ng'essowaani amazeewo emmere toosi ebeera ne slice 2 bagimupange naye omulwadde oyo yansanyusiza waliwo omulwadde azzaamu amaanyi Kamiyoni yatuzizzaamu amaanyi alya ne kamere wizaali eri ajooga bujoozi omujjanjabi omulabye eno nno omuntu asinze ogifunamu bamuyita zaawedde kugambe zaawedde abulako kimu kuyimirira mu maaso tubeere nga tetukyalaba Kamere nga tulaba ye kozi abadde nga kati bino bigambo Sseguya tayagala biwulira naye nga byibi no you're right zaawedde pateni etakyaka najja wano n'agenda mu Formula 1 agezeeko okulaga nti sente azina ne kigaana okukyaka ennyo ate dayasi njogerera wano omukyalo oyo zaawedde bw'ateetereza bagenda kutuuka tebasabulemu ye tulaba nti no yakutte Kamiliyoni omutwala bw'ayitiriza okuyimirira mu maaso ga kamera nga tetukyalaba na Kamiliyoni tulaba ye nkubuulira mazima nkyogeredde wano ogenda kera ku makya nga ye gwe batadde ku ntanda bajja mugamba naye naawe tuulako wansi fayini watutta omuntu mu ddwaliro nekakkanako oyitiriza bagenda musabula oyo omukyala because jjukira agezezzaako nnyo okumanyika ebbanga ddene n'ateekamu ssente n'awa abamawulire n'akola buli kimu naye ng'erinnya likyaganye nga bannayuganda bakyaganye omutegeera kati moment eno bwe yazze ali mu gikozesa to the fullest ali mu gikama making sure nti tugenda ova mu kakoona ka Kamiliyoni kano we kaggwerayo bwe kati nga naye erinnya lyamaze kukola ki oditeeka era bw'olaba ne following ye ku social media olaba video zabadde ng'ateekayo nga yalina exclusive ku Kamiliyoni yalina otuwa video tulinda kulaba Kamiliyoni alidde tinda zaawedde kati following ye yeeyongedde nnyo aziteeka ku TikTok naye yajjako ne download button you cannot download okulaga nende ku Facebook ateekayo ku Facebook ateekayo naye it's not monga ateeka ku TikTok ate gyasigaza rights sitegeeza buli kimu ekikyobogera screen recordingirako nabadde ndaba page ya Facebook ng'olaba nti byabadde apostinga oli emabega bibadde tebifuna nnyo reactions kati reactions nyingi nnyo ku zino zataddeyo nga ali ne Kamiliyoni ng'akulaga nti naye azimbirako following
era nkugambye mazima ogenda tale kukolaba videos nga Kamilio omulaba luvanyuma nga video yeggwako nga tokyasobola kumulaba nga olaba zaawedde yekka mu screen yonna naye bagenda musabula bajja musabula bana abaana obalaba actually mu bintu byasinze okwewunya mu kavidiyo ako nga awagane ngamba was it really necessary Kamili kugakyatwewunya nyo kubanga omuntu akava mu Uganda papa but that's chameleon. Wo mtu nulia video zona. Oba ali mucho bali already ye. Yo sigeti chagundi ye. Taina bahandola. Tabanga kona baje direct. Kati ola fe tubigamba abayimbi. Era kyova nti incidence ya chameleon eno kyovanze ngamba abayimbi ne twali luli wano. Nti bane tufune ko bya kuyigiramu, tufune byo kuyigiramu. Chameleon taina bahandola. Katwaba kati bino mu politics. Ala na wale babajuisi we. Abo si bahandola. Abo bahandola beba. Banyi bajuisi. Abo bagaliye. Nenga ngamba bahandola be bantu abagenda okugamba nti okusinzira ku maanyi go okusinzira ku image yo okusinzira ku brand yo kino tokikola boti kino kikole boti baku directing bakugayidinga za wedi zali tezikwati katolaba nga Kamilio kadi badi kakwati omulwadde bwoba oyina bahandola bagenda kugamba nti oyina abantu abakusabira bakukiririza muti ddala oli mulwadde era baagala okustandinga naawe ne togenda tebagenda standinga naawe ng'oyambadde nga teso wa kilo 3 tebagenda standinga naawe nga mu video wonna bulaganga gwe omulamu okuye emmere sowani wadde ate ng'ekyaddala ffenna ffe tukimanyi nti Kamilio ni mulwadde naye engeri gye yeetwalamu ne bu video bwe tulaba ate alinga atali mulwadde naye ng'ate ebyaddala musajja muki mulwadde bw'oba omwetegereza okuva ku video ze zonna ne lonki wano we yagikolera ekivulu kye yakoze ku Serena obadde omulaba nga face yonna ekulaga omusajja alina ekimulya wale ng'omusajja akulaga alina ekimulya kitegeeza omusajja mulwadde ebyaddala naye engeri gyali mu kwekaalingamu ate atandika okuleetera abantu omukubamu ebituli okulooza nti si mulwadde obukyakamiya atandika okulwala ne sayizi y'engatto n'agyongeza kati awo simanyi nakumakiki agezako kwettira ddala no si kyekyo okwongeza sayizi z'engatto omanyi kale bana bagenda waggulu gravitation force like woowewuka oyinza obutadda abagenda ku maazi eyo waggulu si kyeŋŋambye oyinza obutadda so this shoe helps him okusigala ku gundi neera omutegeera yange ekintu kyoyogedde kubanga nga tobe muyamba kasigale ku ground aleme okubanga abuuka gende so nze kati kyengatto sikinisigira anyway kati wetudda kino ku bantu actually kino kyatwadde ekyokuyiga nti abantu bavudde nga boogera ku Abba abantu abenjawulo full figure babajjo baani kyabadde kiri right abo I think ebya omukulu tasobya Abba yabiganye nze from day one mbadde team Abba era abasinga bonna engeri gye yabazeemu nali wano ne Saimo ne Ronnie Maka ne Bwagamba very few people abategeera video yani ya Abba ne Abba byayogera kati mu luzungu olungi olwo kati ate abantu bakolera mwesobi nyingi era okimanyi Dias nti nno omuntu yasooka okurespondiga ku video eyo yali Abitex naye ani yali amuvunulidde amangu ago ani yali amuvunulidde kati kyegeza kukolaga kino nti ne we twali wano twaddamu era ne tugivunula ogwokubiri ng'era eriyo abatakola ki abagitegeera kati Abba wadda mu kunnyonnyola ng'alina ne mixer wali ng'azannya omuntu omu n'akunnyonnyola kye yabadde ayogera kyatuuka ekiseera bano ne batuuka nga buli muntu eyayogedde ku video ya Abba he looks bakiyita stupid silly nga buli omu ng'atandise okutunula nti nno byabadde annyonnyola yadde tabitegeera n'atuuka ekiseera n'atandika n'ogamba n'abamu wedda nze we nalabye nga munzizemu ne ngenda nzire ku video zammwe enkadde nga temwogerangako kyamagezi mu bulamu bwammwe Mama Tindi oye bamuwerawo levo namulamu tayogera sogera nkona linnya lye so nga bagamba mulamu bwe bageza okulaba takola ki sense okitegeera Kasuku ne bamuwa levo mwana mulenzi we batuuse ku bajjo ne bamuvuma omutwe omunene ne bamugamba nze gw'oyita embizi kati gwe wetunuulira oli ki kati n'agenda bolabula ng'afuna w'abateeka kwamba ne bajjani ye n'agamba Kasuku kuva we yamulaba muntu ali fane ne wajje watata wabeera fane kati akakitegeeza ne bano byadde ayogera byabadde fane temwabadde muki so nga buli omu agenda amutereeza waaja naye ate omwana okula aba yakula olabe ekyenjawulo ekiri mu story ya Abba bano be yabadde addamu abantu bonna abali awo kabeere babajjo kabeere basendi kabeere baani bonna bakimanyi nti Abba byadde ayogera bituufu bakimanyi naye waaki tebasobola kustandinga na Abba ensonga ebagenda ostandinga ne Abba kuba Abba tebalina kye bamufunako omuntu gwe bafunako ye Kamilio kati promota nga bajjo
ngabitex ngomuntu yena ateeka ebivulu teri nsonga ine kugisayo ku kamera kubeera kusaidia Abba because Abba togenda muteeka mu concert Kamili asobola okuwona n'akuwa ekivulu Kamili yabata kuwadde ekivulu boyimira kusaidia Kamili parasa jana n'akuwa ekivulu wiza asobola omujja mu concert naye ate kati Abba ogenda mutegeka dinga gwe promoter mama wajja kocha kati abantu bonna be mulaba abo bayina both side kubanga bayina bye bafunamu bayina bye babala Abba tebena kye bamufunako Chovola bani bachimanti Abba ayogera bituufu mazima but again na ekintu kikize waliwo abayogera fuango oli their reasoning response yali ebulamu nnyo nze nirabe nalaba ngamba really kino kibadde kyetagisa ogena that extra mile ku video manager yakoze onotuuka omwana okumuyita embizi in a camera ngati nawe oli muntu mukulu ogamba omwana yasobezza ate nga ebigambo byokozesa ku mwana nawe bigenze extra natuuka ekiseera nge nendabamu nga abamu baali like ng'omwana kye yakozesa they just made noise. Yagambye we have a lot of uneducated people on the platform. Of course, yeah, we have them a lot. Yes, kati chiringa yechi muluma ngo. Aba kumbiri gwesaba kifanambi zaawo. Chiriwa. Naye hayi yayisiza mwegayi. Naye nyinyi naye nabe yagize. Yayisiza yakoze ne studio kubanga esawa yona abawa mu level za mweso kwano gwange ali eyo. Woba okomenta ku video y'omuntu oba kyayogedde. Soko okirabe okyowulirize okyekkanye era okitegeere nekyo ogenda omuvuma olaba nekifaana naggwe webale kubanga ddala sinza okala n'omuvuma ekikufaanana okitegeera omwana yakimuddiza naye abaana bavuma waliwo abaana bavuma ku social media okwo naye nga bo balaba bye bafaanana naye nga bebakyasinza ovuma kituufu naye nga bafaanana bulala katugendeko mukuwumula tukomewo n'emboozi zaffe tulinawo Rickman yakubye ekikonde ne mwana mulenzi musanjiwe ne musanjiwe ba ex basanje bahavinze ekikonde tulina bingi ebibbaga mu entertainment industry Ronnie kinji wali daswa tugembe katugende mukuwumula tukomawo nkulekeyo kuva mukuwumula kona program kincha cha weekend tukyagenda master kikazidi 28 zakaita kusawa sawa 2 katenga sawa 8 okyakula n'esseeguya ku makya Chakula neseguya kuma. Navadde inkola naye nade ntulidemu munnange Shadia ne Dora. Wamaliriza. Chichi olimbega. Twagala kubuza kuseguya chovola batukubuzize. Ali bulungi. Ali bulungi. Sapula kyaja amalya obwe. Sapula kyaliko. Of course, kweli president w'Olugamba. Adacha yannonse inze first lady w'Olugamba. Igwe first lady w'Olugamba. Naye ate mwade combination yabadde nyumidde. Igwe ne seguya. Aba Dixon si kyekyo. Wanange mundeke. Anyway. Manager wali gawesa. Yakuba nyimba bisatu. Yafulumyako kota ya Ruyiira. Dixon anasete zali anogamba naye zino zazeeriridde. Ngera kulisayo abayimbi mwenena mukulikeyo okuva mu Christmas muve boxing de namwe abayimbi abaganya ogenda okuyimba ku bivulu by'abanamwe nga mwasasulwa ng'ogyeko kamiliyoni yeyekka omuyimbi gwe twasonyiye ate yafuna replacement abadde amuyimbirawo yafuna abantu nga banyi nga baagala omulipomnza kulwa kamiri nja kuyimba Michael yalina omuyimbirako Palaso yalina omuyimbirako Bebe Kulamu yalina omuyimbirako kati yalina abantu abasobola omuyimba kati naye tetumubalanga naye abasinga bayogera mu bigambo we batukanga obbakubira amasimu agundi yayimbye Michael yalaga nayimbawo kubanga kamiyoni yalina okuyimba Masanale oba kamiri si mulwadde oba si mulwadde Michael ne Sayimo bali bati era ajja namuyinza kajingo gamanti biga yalina gwe ya replacing de wa Sayimo golaba kikola tekikola because Sayimo abo bajja oba batimbye oba tabatimbye bajja bigayi mikolo Michael bajja ne bayimba ku bivulu bya Sayimo oba abatimbye oba tabatimbye era ne waba tayabanyeze abalabiraawo neze walo promoter yakubidde omu kwaba abayimbi wedda bajja mu kamera bawoza bagenda yimba ku bivulu bya kamiliyoni yamukubidde simu ajja ayimbe ku kivulu kya kamiliyoni tebalabiseeko era bw'onoonya buli yadde ategese kamiliyoni nomubuuze muyimbi kiyaze n'akuyimbirako nga tewamuwadde ssente ani bino bajja mu kamera wano kwogera ne woba muwadde amafuta abaana abo balaba abayimbi bwe bajja wano mu kamera bye boogera gwe mukubire essimu ng'avudde mu kamera omugambe kamiri yadde n'ekivubo muweereze ne posta kiri wano ne kati waliwo kamiri ebivulu yadde n'oyimba ku 31st kati abapromota leero bagambe baweereze abayimbi abo bagambe Bebe Kulu posta yino twali tutegese kamiliyoni wano ne wano onojja n'omutuuliramu olabe kyanamuddamu
gendo labo kyana ate ayagala omubuukinge buto ng'omuwa sente ezize yali asigaza balance ki n'omugaya yali balance milioni 3 aba yali asigaza milioni 3 ojja kunyongeramu zibe 4 zibere 5 oba 5 kati awumaliriza ate gwamusasudde so kyekyo kyegamba nti abo bye boogera wano tebalina teri yatuukiriza buli yagambye ogenda yimbirawo kamiliyoni tebatuukiriza mikolo muleke because yabadde alina oyimba naye mikolo mubuuze kivulu kyekirere kya kamiliyoni kye yayimbye ng'ojjeko ekya Simon yayimbye ekiwaatule ate ekiwaatule kamiliyoni yabadde agenda kuyimba kamiliyoni yabadde agenda kuyimba ne Michael yabadde agenda kuyimba wakwati saawa ziyayimbiddemu ye yasoosewo ku stage bwe bakugambye abadde balina oyimbira kamiliyoni kyoyina omanya bangi ensonga we yavudde ebivulu bya abayimbi omwaka guno babadde basinga tebalina nnyo maanyi gakola bivulu nga bo bokka omwaka guno guna gubadde gujjuddemu abayimbi abapya bwisi tebannafuna maanyi gapulinga crowd yonna nga ye nga bwogamba nti tosobola kukola concert n'ogamba nti Nawolovu yekka gw'otegese because n'abasinga tebamanya ni yayimba Nawolovu bawulira luyimba Nawolovu katosobola mugaa nti ono yagenda opulinga abantu bonna bajje ku kivulu e Masaka otegera kyegamba kati abapromota abategese festival season shows babadde balina okubeera forced okukola ebipande nga kuliko abayimbi bangi okusobola okukola ekivulu abayimbi abamanyi abasobola opulinga ebivulu ebyo abandi baleeta abantu nga yekayeka yali ku posta babadde batono abasinga tebakoze bulungi omwaka guno kati kyovula posta zonna eza Christmas boxing day olabako abayimbi nga 100 bonna ku posta emu naye nga omusajja wange omu yabategese naye nga akimanyi bulungi abagenda okujja balikaaba babiri naye yataddeko abayimbi nga 15 tomwogera erinnya ngezaako kugamba kati kyeyakoze bwe yalabye lindako totandika bintu ebyo kati kyeyakoze bwe yalabye nga kigenda omumulya n'aleeta bano bebayita bakopi omanyi bayita bakopi nti David Lutalo ayinayo omwana amufaanana ajja neyejja ku stage nga yeekozanga David Lutalo kamiliyoni ayinayo kamiliyoni junior ne Bobby junior kati abo be yaleese n'aleeta owa Lutalo n'aleeta owa Kamiri bwatyo n'abakuŋŋaanya ku kivujjukira bo bawaayo 10 mafuta ne bajja ku stage n'ekyokubiri nekinyagala ogamba abayimbi naddala bano abazze as they are working on music waabwe okutambula ne brandi zaabwe like physical brands bazikoleko okimanyi nti no ku bipande nakyegendereza this festive season bw'oteekako kamiliyoni tomuteekako luyimba lwe yayimba bw'oteekako Nandolavu enokuteekako Kinawolovu abantu okutegeera nti no yajja Nandolavu tebaagala mmanya baagala mmanya Kinawolovu bagambye nti abasinga tebamanya yayimba ne bamuyita nako the same even ne ku Avapeace enokuteekako oluyimba Avapeace nedda kisiza waje omutegese womuteeka mu didizo jateekako Avapeace ne bw'ogamba nti no omutadde ngambewa omutadde kasanga eyo bamumanyi omutadde Masaka obweno omuterako oluyimba naye Avapeace yerwanyeko bwowa credit abantu yerwanyeko nete kinnaba abasobodde otunda brandi zaabwe akyabulamu like for physical gundi appearance yabwe nti nayo balina ogikolako bonabona abaana bajjeefu baliwa Nandolavu ne Kapinki yakazizaayo yakakomeza Kapinki ndaba katandise era kagendera mu gundi ya TNS alaika yakazizza keto naye kati tusooke tumuleke jeefu ngaali mu kwokya kati ayo kyabokya Pinki simuyimbi ninda abayimbi kana taleese bangi kumukumu ayina abayimbi babiri ate banga Nandolavu bamumuggyako Nandolavu tabangako ayina Rachel Ray ayina Avapeace Nandolavu wa gundi Ghost Empire ne Bexa DJ Joiranda yavaayo bayomba ne bakita naye Nandolavu ekituufu kiri nti wadde yavaayo naye Jeff aminako ettofaali yes naye yali amuyinako lyamubbako nnyimba fenna okutegeera Nandolavu abasinga mu ndongo tumutegedde alina yali melo ng'asasudde gundi melo ng'asasudde ani asasudde Jeff ate Jeff n'atakola na mulimu gwe n'atagukola n'atandika kumutambuliza ku bano ng'ati wamuggyako ennyimba dayasi nkubuulira mazima Jeff tumuwe credit ye Nandolavu percentage ennene ku brand ye contribution ya Jeff Kiwa kyalina abasinga kye batamanyi Jeff Kiwa alina obwongo bw'endongo alina kye bayita music ear
ye muntu asobola okudirectinga musically n'akugamba nti kati luno toluyimba luno luyimbe luno kenduwulidde luwa omuyimbi omulala n'akudirectinga simanyi yo mu Uganda wano manager alina music ear kati abayimbi abalina peeni bwe mbakuleetera nga bakyalemeddwa otuukako half ya Nando Love tobamanyi muwendo bayitirivu abatamanyi na Nando Love mukuwandiika naye nga beetaagayo omuntu asobola okumuyambako okubaako wamukulesinga kati Jeff Kiwa yakwata ono omwana abadde atambula naye buli wamu era nga basula ne bwonoonyereza ebifaananyi bya Nando Love oyo ojja bisanga Jeff Kiwa omuntu gwe yasooka okwekubisanga naye ebifaananyi eby'okumu yali Nando Love ne bwebyaye ne Shiba ye teyekubisa naye ebifaananyi otegera kyegamba omanyi abayimbi beyakajja omanyi abantu beyakajjako ennyimba Jeff Kiwa oyo nga bonna tabadde tabasembeza nga bwasembeza ani bwabadde tebalina interest ya kuyimba naye omwana yajja na interest ya kuyimba kati nga bw'olaba Vapeace omwaka guno gwonna yimba olukuba gwe bayita Tabbu gwe yakoze Dax Vibes kitegeeza nti if you are to credit abaana abakoze guno omwaka ogenda okweditinga Vapeace oyo otegera kyegamba naye ate lwaki contribution era ya Jeff nti senga Jeff teyajja ntojja kubuuza guli omwaka wali ne Mudra wali osobola ofulumya music omungi ennyo nga gw'ofulumiza guno omwaka if it wasn't for Jeff owa credit Jeff ne Nando Love era okwa credit yani naye nanti ye strategy ya Jeff ne oba okoze naye mwaka gumu ayagala ogenda okumuvaako nga at least basobola okutegeka awantu n'oyimba ennyimba ezisukka ennya okitegeera nti ye bw'otunuulira kati wa example ya Rachel Ray ku music gwe yali akuba nga kizibu nnyo every month okubanga afuluma before ng'akyali ne Apple naye bwe yadde ewa Jeff nti Jeff natandika omuyambako nti olaba nti Rachel Ray at least every month abeerawo oluyimba olugiraawo mu katogo ne baluliraawo mu katogo eddoboozi ne liwulikikako yakyusa gy'abeera n'akyusa ennyambala n'alekerawo okwewola ebintu bingi Jeff byamukyusizza aduuka nga yeewola ku bantu naye yakwewolako okwewola kya bulijjo 15 abayala naye ate lwakubeera obwamaka ogenza okuggwako bambi Rachel nga alinamu oluyimba nti sina mu luyimba lumu nti at least every after a month oba 2 months ng'ayinamu lwe baliira mu katongamba oluyimba olusobola okuvuganya tugenza omalako omwaka naye oluyimba olusobola okuvuganya mu top 10 oba top 20 baluyita batya mpozi kiwato lusobola okuvuganya mu top 20 then ne collabo gyayinira ne Vapeace naye erajja mu top 20 era ya mwaka agezezaako bambi anyway okutwaliza awamu Jeff Kiwa to give you credit for tweyanza okubanga okuteeka 2024 omwaka tegubadde mubi ku bayimbi b'okuteeko but anyway bapromoter alese betwale tulowooza nti no balemwa n'abaleeta n'abatulaga nti basobola ne bateekawo embeera bapromoter tubasaba mwenna abali eyo mulekawo otegeka abayimbi nga temugenda baleeta nenkola posa ne mulimbalimba bafaani bajja bakuba amayinja bajja kwonoona ebintu nga mulimba ate mwekwasa abayimbi nti Kamili yaganye okuyimba Bebe yaganye naye nga teyaganye nga wamuwadde kintu kyonna n'omutegeka nga tali nayo okitaba promoter somweddeko awo yategese Chosen Becky Masaka eyo n'atalabikako naye ebintu bye twamugabye nate yatuukirizaako na kimu kyokka nga tayagala omuyimbi ayimbe otegera kyegamba ne banenya omuyimbi ekyo omuyimbi tozze kuyimba naye ng'obubuuza promoter watuukiriza byonna bye twakugambye sebo totandika bintu ebyo Chosen Becky muyimbi w'amaanyi sigambye nti si w'amaanyi naye omuntu okubeera idol tekimufula nti si w'amaanyi muyimbi w'amaanyi nga lwaki yabadde n'ebivulo ebiwera yabadde n'ebivulo ebiwera Chosen Becky festive season yali ebaddewo Chosen Becky n'ataba na booking sekiri bwafuuka ba TikTok kwevulungula mu ttaka fo kyogenda oyimbira tugendeke wa ex Musanji ababadde ne fight waki tava ku Chosen Becky muvuddeko tugende baba ex Musanji kikonde ekyabaddewo ebyokuba naye neewuunyiza Rickman okubanga asobola okuba ngenda kwetondera abantu nti nagamba nti Gulunedi asobola okukuba era Kamila weetonde nze walugembe ekyo tokyerabira nze sijafuuka Suuna okitegedde Suuna yakoze ebintu bitateekeddwa kukola kati nkugamba ekigambo kino Suuna naye mulangira bulijjo mulangira mulangira yakola ebyo kati kyegamba kikino ngera kubetondera lwansonga nagera nerabira ekintu kimu nti nga tujjeeko Gulunedi okuba nga yeefula kawaida Rickman mu kigambo kya physique ndowooza ayinza okuba mu bayimbi akwata kisooka first of all boola era ndowooza ne ku ttiimu akyalina mukugezesa waabwe basiriseerabidde ayinza okuba baamuwa naye nga tanatandika kusamba ku KCCA
okitegeera like physics zakola ali so energetic ate ono grenade byadiringira muno sibyali walabye kakyala ka Rickman nti kamuwa emirembe kati ate abantu badiringiramu tebamuweeza badiringiramu tebamuweeza mirembe egyo mizibu gyakupima ayinza okuba katono nga bwewadde okalaba naye nga kattabu anti kali kamu naye kakati ono bakubamu ttuwa tebamuweeza okitegeera ono bakuba mutuwa bw'oyogera kuba alina ssente anti naye sente zosoba oguli mulimu emirembe ki gy'oyogerako ayinza okuba katono nga bw'okalaba naye nga kakumalako emirembe so owedda grenade aleeta kibamo ndooza yazze ng'agamba kankube mufululizo kino nkimale mangu kumbe oli yazze ne strategy ajje ng'abama muviire muwe era owedde olaba panki zonna ono asooka n'amubaza n'avaayo n'amuwa alina gye yamuwadde ku luba n'akkirira era ku rawundi ey'okuna grenade we yagambidde enkooye tiyamazeeko n'agamba katukireke era be basoose okumenya rekodi okulwanira omukyala nga bonna yabakyawa baali balwanira mukyala twali naye omukyala kyeyazze ng'akimakyabalwanira mukyala ex1 asinga amaanyi nkesi oba olwakudde nomanya wawodda anti gundi Rickman yalaze nti yasinga naye lwakuba nze tenabye ku fight eyo tebaba briefinze tebaba briefinze bwaba tebaba briefinze byaba briefinze tebabiteekinze fights wezo ziba za promotion yeah it was a corporate fight ebeera promotional fight ku promotinga bintu oba event oba bikonde kati omwamuzo okwekuba temuyina kwekuba bya ddala kati bo bazze nga bakozesa busungu Ronnie Baka kyoyogera grenade kye yabadde akola bonna kye babadde bakola saagala owolereze saidi oyogedde ebibyo kati kankubulira ebyange nekyeyagala okugamba mukatini nti ye Rickman yazze kakasa naye nga grenade kye baba briefings ekimu kye yagiddeko sebo towolereza Rickman nze fight nagirabye olwabadde ogamba nti katandike buli omu yabadde nga alina ekiruyi ku munne batandikiddewo kavu era tebyalinyemu wadde naka era mwenaba grenade ne munno Rickman bye mwalwanyi byadde tebinyumamu wadde naka mwabadde mufulirira abasiru abakutte obudde baffe ne tujja tumanyi mugenda kulwanalwana ng'abantu abakulu abategeera nga balinga buno obwana obuto obwekubakuba bwe butino bwesunaasuna olwagambye nti kitandike waki mwadde mutumanyira bwe mutyo ensonga endala bwe yeena nti Rickman naye nyini naye nyini odda alumba nga naye alina ekiruyi nga beekuba bwekubi nga balina obusungu we ekirala tewali nnyo yakubye nnyo munne gw'ogamba nti ono yakubye nnyo munne bw'obeetegereza wabula ono grenade yakooye bukooyi engeri gyatakola tizirimala ne grenade naye odda akuba nono naye odda bamukola odda banna bakuba bya kisiru odda byonna tebimyuma wakiri mutwale ku budde engeri gye mugezaako promoting ekikonde mubeere nga abeebaza n'esi byakwefiirako mulinga baagala okweruma era bamaliriza ng'ebintu tebinyumye ate ekisala nti ono grenade siga nti bamukubye nnyo yakooye bukooyi wamulabye ng'akooye tebaddangamu omanyi n'okutuuka okufuluma yayise wansi wa miguwa nga yewalwayitewa nyukira mu kuyingira yaze naye wagabwa ati abala ne bamuterawo a few moments later nga ayita wansi w'emiguwa ningana naye grenade obulijjo obeera mu jimu ekikulu bekwata mu video nga bali mu jimu nakola eddakiika 2 n'afuluma n'agenda mu bibye alaga abantu kyalina kyakola naye nga ate eri abagenze grenade ajiminga naye ayinza okuba kuguli omulimu gwe guli ogwo mu mutwe ayinza okuba alina gwe yabaddeyo akamaliriza gwe gwe nagambye abantu omulimu gw'omu mutwe guyinza okuba yaddeyo akamala okugumaliriza ate najja ku fight kati ng'olwedde amaanyi gakendedde gwe nasizo nyumirwa Muhanji Moses Muhanji fight ze ukanga olabe ya Shakibu ne Kazora nti bagezaako okutuwa nti bo bali corporate naye era gundi nakulaga nti esavu lyali liyitiridde ye na resigning n'awanika nagamba kanfulume awo ne tuzaako y'abakyala ba Ebons okwali Fauzia ne gundoza jazzeeko tegeka yebadde eno ya Fauzia teyakola
eya Fauzi wa Ebonze then yazeko ya Rickman era n'abantu abakuwidde ng'okyogera mubalizo kwa kiwulira na gusooka ogusooka nti yaliyo Fauzia naye yaliyo ebyaddala yaliyo naye yali corporate fight yalwana ne what do you mean by corporate fight corporate fight is no fights is nga bano tibale babadde mu gundi ya boxing nga bali siba boxing nga ate bali mu entertainment world nti ozileeta ne zijjako ekifu before kufuna fights ez'amaanyi nga nammwe mwamuzannya firimu nemugamba katuleete serebu kyoze ne Beka ajja featuring mu firimu yaffe taba muzannyi wa firimu naye abeera obadde agandeetaani ndete bano abayimbi babo kusala amalodi wamma kyembadde gamba kikino nti woomuleeta mu firimu oba tomuleese nga muzannyi nibwe abazannyi niwe aba yazannya tebinyuma aba si kye kyamuleese kuzannya binyuma ekyamuleese face value kutunda face ye asikiriza abantu abawagizi be bajje balaba emizannyo gyammwe remember ebikondo bino abategeka bali Uhuru ategeka ne Moses Muhanji ategeka kati Uhuru yalinga atwala Muhanji speed kati Muhanji n'agandooza katandika okuteekawo corporate boxing nange ndeeta abantu wa ne Muhanji oyo alina omuzannyo mungi Muhanji alina omuzannyo mungi Muhanji waliwo oluusi watuuka ng'alinga ye yayagala okufuuka owakabi bwe kiri so sifula babokisa bakabi kati ffe tukiraba ebbanga lyetumaze mu mawulire tukulaba ne tutegeera nti ggwe ekigendererwa kyo olabika nga bwe nabagambye kuzaawedde oli Juliet nti waliwo tukulaba ne tugaana naye ggwe olabika ggwe ayagala ennyo okwefulontinga osinga ofulontinga abalala nti Muhanji yali alina promotinga ba boxers naye yepromotinga nga ye nti akozesa boxing kwepromotinga nga ye okitegeera nti kyovala asobola n'okujja wano n'akwokya dayasi Fina n'akwokya naye nga kyayagala si kuwaana ba boxer be erinnya lye lifulume ayagala owaane ye era bamanyi okulya ssente ze bakimanyi waana ye kuba ebikono ebibabiri wabeerawo bye bayita amateur boxing then ne heavyweight something kati ate Uhuru ategeka biri ono ategeka bino ebya amateur boxing kati ate bano bye kibayita amateur boxing kitegeeza nti si balwanyi ba bikonde babeera naye nga tebanatuuka mu liigi erinene naye bwe tugenda ku ground ne nkubuuza ku lunaku lwa Rickman lwe baalwana mbuulira fights z'abalwanyi ba amateur boxing abateekeddwa okuba nga babeera mu ringi z'omanyi kati ate ye apromotinga nnyo corporate fights ate okusinga ekikonde ekyaddala kyateekeddwa okuba nga atwala mu maaso era ojja kwesanga nti buli bano we bajjanga press conference y'abano gye yawanga ab'amawulire ennyo kyokka ng'ate waliwo fights ez'amaanyi ezagenda mu maaso kuba ne fights zenalaba zaali oba yali oba Ukasha oba naani kwolwo olunaku it was a good fight nti baalaga obukugu bunene naye ezo fights tezirina we ziri ogera kwesanga nga buli omu agamba Rickman na Guruneri naye Rickman ne Guruneri tebabazza ate banaddaddi tebabazza twabamaliriza tudda kugwe ne dayasi ate ffe tukoze eki tebabazza oyagala afiire muli mwega mukuba eggomo kumwenanga ani afa nze ndi boola tugende mu kapiira anti Rickman boola anti yagaza nze ndi boola kati omanyani agenda okufiira mu ringi ndi boola oli ajja kuba akooyekoyemu ebirabo byempangudde mu mupiira bingi nsobola okubategeka ani gwe genda kukiddako gamba gundi owejjandira tumusabe kati tumusabe jini nakachwa tukole contract wano otutegekenze ne Ronnie Mark tulwanire ejjandira oba kitende wantu neyangamba yavayo kati yadda kitende anti ejjandira wali gundi kati ekitende wali wangamba wakawe kati erijjandira wali emirimu naye wakita tukyazaako kitende omwana jini nakachwa tukyazeeko ekitende yeni ekirala jini nakachwa yali yatumanyiiza Christmas eno yatukoze eki katukube simu jini nakachwa watukoze eki Christmas n'otulekerera bwotyo Christmas tugenda mu 31st nga jini nakachwa tulekeredde bayita wenga sineya bakuwerabira nina abantu abampereza messages za send wave abantu abali ebweru bitala w'amayanja naye okunya sente Christmas kitegeza send wave teraga manya katoda nfuna messages za send wave nesifunayo WhatsApp endagaani ampereza basebo ne banyabo ab'emitima emirungi abampereza ku send wave mademba sa mumpereza yuko ne ku WhatsApp ntegerani yampadde nze ndi musajja muganda manyo okwebaza abatuwadde saagala kulya sente za mutunga simwebaziza bane mutuwereze ku message nti nze Zoe nakutereddeko amata neteri wadde ampereza ka WhatsApp kungamba nti bajja kuwereza after bajja kuweza nga naku zitambula ne sente nazidda era sigala ne sente nazidda nakachangamba lese mwogerege mwaga oteka mu luseke kituufu kiri ntali bulungi mulwadde jini nakacha mulwadde tugende tumulambuleko
ali waka tukirizibwa tugende tumulabe kati naye nga sikuba luki tugenda mukuba luseke tumaliriza sibula tumya ku bagaggawo abantu beeranga bulijjo nanje ngenda kutumira bagayi bange ab'emboozi mu kati bonna nga sirese yani bonna ali ku kamera ali ngenda kutumira mawa ntumire namba emu ntumire kabogo ntumire ntironna nga 29 lunaku lwa Sunday tuli wali climax we tuli awo babagagga bange namuletedde omugagga n'agula tebo we bali nnyo so nga 29 lugera kwa Sunday tuli climax embozi mu kati nga tutudde awo nga tugiwaya direct buli muyimbi wali kaakati nze olw'enjawulo leero sigere ngenda tumira abagagga bange ba sister bange leero kuba kye bankoze mu Christmas muno sister wange bamuyita Winnie Nakiyingi yenze Kiyingi oli yenna Kiyingi lwaki leero mutaddemu ku bagagga bange kubanga naku enkulu zonna yamaze owedda abikola bukozi Winnie Nakiyingi gwe mugagga wange olwaleero era nkutumiddeko omulaba bamuyita Allen Nalunkuuma abasinga bamuyita musawo Allen one sister wange naye wedda abikola bukozi bwati Allen bamuyita musawo Allen akola bukozi bwati tweyanze Geren Magdas Walugembe nange Bobo no yampadde ebintu byo kati kiri tubange ntumira kubalabe baffe abali emizira prison mwe bali nnyo kubanga mubeerako naddala bambi omwami Haji Sebufu Muhammad tujje tukutwaleko bereko Sebufu Muhammad omugagga oyo abeerangako n'atulaba banange nkwagala nnyo nga nze bwonjagala nkwagala nnyo omukulu si papa naawe nkutumiddeko omukyala mami wange Jinna Kachwa quick recovery nkusabira wone Dr. Muganga Chancellor Victoria University nawe nkwagala nnyo nkutumidde Bob Uncle Bob banange nawe nkutumide Uncle Bob nsubuga mwongere banji benantumide naye buli nabe kwa creative one mutumide Uncle Bob nsubuga ngutumide Joseph Echina mutumide ko Joseph Echina na mutumide ko jonge kubanga olisa obuti bunyumire we yagale mu nstation tubadde Eno Kao sagana go tumutumira tubadde social media platforms tubadde ko n'omwami Dickson kwaliko nera bitadde bina ku social media wali mu control room Dennis ne producer for Blonges Dickson omwongerangako aligawesa manager wa aligawesa recording enyimba bisatu baafrom yako kota Happy New Year or weekend December yo mu mwaka guno let's meet next year 2025 enjoy your year enjoy the vibe don't drink ngovuga nywa owumulire ewaka see you the next week